Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency the Elected President of Uganda, ng'agenda maaso n'okusinkana ba delegates ab'amaanyi mu ggwanga lya UK gyali okulaba nga baganda baffe mikwano gyaffe ayongerera ddala okutambuza enjiri ya Nation Platform awamu n'emiramwa gyaffe emikulu gye tulina otambulirako. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ensinkano zino zaali mu kukola n'abanene ab'enjawulo. Temulowooza nti Mwami Museveni zimusanyusa nti oba zimwongerako nti oba zimwongera okuba ow'amaanyi, wabula ziri mumusuula busuuzi. Era nga His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ndowooza omulaba awo abazungu bamaze okuba nga bakkiriziganya naye buli kimu, enteekateeka ez'okuwa Mwami Museveni obuyambi mu ggwanga erya okuva mu UK zonna zirabika nga zikulosingiddwa, anti omukulembeze w'abantu ndowooza omulaba oyo Kyagulanyi is explaining. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abantu bamuwadde attention, bamuwadde amatu. Hayayayayaya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine twongera obajjukiza n'okubategeeza buli kimu kiri fine, buli kimu kiri very fine. His Excellency the Elected President of Uganda ndowooza omulaba bulungi awo, omutegeera bulungi awo, omulaba amaze okuba nga asayininga enene endagaano Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gyali mu kusayiningako. Mukwano gwange, muganda wange, gweoyinza okubiraba ng'ebyokusaaga, oyinza obiraba ng'ebya Just, naye nno twongera obajjukiza n'okubategeeza buno nno buwanguzi ddala. Ensinkano eno egenda mu maaso. Mwami Tebuhabulwa temuleke kye kimu baganda bange kye nnyinza okubagamba n'okubategeeza nti Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu ggwanga gy'ali ali mu kukola byafaayo byereere. Nyabu omumanyi Kyagulanyi Ssentamu Museveni awulira kati afa, Museveni awulira ggwawo, Museveni obusungu bumuta. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amukaliridde pressure gy'aliko Mwami Tebu eri nkambwe Tebu ali ku pressure eri nkambwe. Nze kyennyinza obbagamba n'okubategeeza, kyennyinza obbagamba nti Mwami Tebuhabulwa Yoseeri agenda kufa. Mujja wulira nga bagamba Yoseeri akutuse, ate mugamba akutuse ki? Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amutaddeko pressure, amutaddeko akazito ak'amaanyi kabadde tasuubira nti nno kayinza okumutuukako. Manyi Tebuhabulwa oyo musajja wa mputu, kasajja ako mukalaba naye kalina ekibuli, naye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akalazeeko. Maama. His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bino byali mu kukola bye twabagamba nti tujja bakuba labadaba style. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja bakuba labalaba style. Omukulembeze w'abantu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine agenda bakubisa kye tuyita labalaba style. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine naye asimbudde, era nga temuyina kye mumugamba, temuyina kye muyinza kumugamba. Buli kimu kiri malira lisanda, buli kimu kiri steady, buli kimu kiri fantastic. Pulezidenti waffe omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yandiba nno omununuzi agenda okutunuulira Uganda eno, si kuba n'ababede kati ab'ennugu bali eyo bafa, bali eyo fitina zibatta, bawulira baggwawo. Gabira ba investor wabula bagita indirect. Land grabbing okwekweka mu ba investor. Ekisooka wano wabaddewo ettaka lingi nnyo ery'okulabirako lye balimba nti bali wadde ba investor. Enkomerero yaabyo n'ogenda okwekanga nga investor taliwo. Kino kitulina wane manju wa parliament Shimoni. Batulimba asimanyi baleese Kingdom biki tebabigira tugenda okwekanga ng'ettaka bali wadde bano obugologosi bwa gavumenti. Ettaka lya poliisi wali ensambya lye bali mu kwegabira. Omukyala twamuleeta na wano mu parliament tumugamba
leeta ekyapa kya woteeri gye wateekawo n'agamba mbwe emmese zaakirya tamanyi gye kiri. Kakati ebyokulabirako bingi nnyo. Ekkomera ly'e Luzira ffenna twetaaga enkulaakulana era teri atayagala investments kuba investments zireeta ebintu bingi ebigenderako, naye ezaalibadde nga ziri procedure, si kuva eri nti abasajja batudde mu State House ne famire zaabwe ne beefuula aba investor ne baleeta abayindi abachina wano. Kubanga ffenna tugamba nti ettaka ly'e Luzira lyaliwo from 1920s. Oba investor ayagala ettaka anoonye waagula. Lwaki Luzira we yeesiba? Nze waffe Nakaseke tulina ettaka ly'obwereere lye tusobola okumuwa as part of development n'alireetayo. Ne kati yiika 206 bw'ateekewo mukati ate ekkomera balijjawo balitwala e Buyikwe. Waliwo risks nyingi. Ekisooka nti wano lwaki Luzira ali wano? Kubanga ekkooti zonna ziri wano Kampala. In terms of costs, omusibe okumujja e Luzira omutuusa wano e Kampala kiri very easy kuba amakooti gonna, Court of Appeal, Supreme Court byonna biri wano. N'ekyokubiri risks zo involving okujja omusibe eno gye baagala okubatwala e Buyikwe omuleete wano e Kampala nga kooti ozese okujjako nga n'amakomera bagenda gakyusa ne kooti nazo baziteeka eyo. Risks ziba nnene nnyo okuleeta omusibe mu kkubo eryo, amakubo gonna gajjuddeko jjaamu. Oyinza okujja omusibe e Buyikwe ku ssaawa 2 ez'okumakya n'omutuusa eno ssaawa nga 8, ekitali kyangu nnyo. So ffe kye tubadde tusaba gavumenti, tusaba status quo. Wewabeera nga investor bamulumirirwa nnyo kuba tumanyi nti ba investor be bano era abasajja. Teri investor abalimba ayazze wano, bano abasajja be beefuula ba investor ne basobola otwala property za gavumenti. Waba investor ayagala mu Kampala anoonye babulooka b'ettaka mu Kampala teribulawo erya woteeri ateekewo. Bw'abanga wano tayagala kufuna bulooka agende ebbalibbali eyo, ffe waffe eyo yonna eyo twetaaga amawoteeri bagateekeyo. Nebino ebyokujjanga ne batusiriwaza tusimanyi waliwo investor ayagala wano ettaka n'olwekyo tuli mu wabuwi mbwate tulirokeetinge. Waliwo n'ebintu ebitunuulirwa nga oli tannateekawo kkomera. For example, ekkomero dirinaanya ennyanja baba batunuulira bulamu bw'abasibe nti empewo eno eyingira mu buduukulu omusibe n'asobola okubangassa. Ne kati omututte eyo mu nsiko z'e Buyikwe tetumanyi ne procedures zigenda kuyitibwamu kufuna ettaka eryo. Kati naffe kye tusaba nti baba balumirirwa eyo investor nga ziruyiika 206 bamweko yiika 2 zijja kumala eza woteeri ateekeko kyasobodde okuteekawo, sente ezisigaddewo endala investment azikole outside Kampala. Otherwise tukoye okulaba ng'obubbi obwenkukunala ne tubwapproving ffe nga parliament. Ate ebiseera ebisinga public netuyita abayaaye negamba nti namwe mufuuse bayaaye. Nga kati bwe mutandise okulaba bino bye tubaddeko bino ebyamaaja, bw'ovootinga yes maaja bakuyita muyaaye walidde, bw'ovootinga nerabaga omuyaaye yalidde. Kakati ffe tukola kati ekitusanyusa ng'era bwe tugambye nti ekitusanyusa ekkomera ly'e Luzira baliviireko ddala. Oyo awulira nti alumirirwa musigansimbi kitegeeza investor alina okuba ali independent unless you are going to use the PPP method ey'okufunamu woteeri eyo nti gavumenti erinamu omukono ne private investment erinamu omukono. Oba si ekyo gavumenti ng'ewulira eyagala nnyo mu kifo ekyo okuteekawo woteeri 5 star, yeteekinga initiative eteekewo woteeri yaayo, ettaka erisigadde lisigale nga libeerako developments endala eza gavumenti. Otherwise bano abasajja bajja kutuuka n'okutunda parliament wano we tuli. Bujjako era enkya batugambe nti muba muli mu liseesi naye president yafunye investor agenda okulaakulanya parliament nga ekiwaguwagu kyako wali olaba omuchina nga akitutte, bakugambe dizingi jini bamuwaddeko ekitundu kya parliament n'olwekyo kino ekisigaliddewo kyamwafuta lolo tebakyalina kye beeguya. Oli atunda eggwanga mukadde ali mu biro bye ebyakawungeezi. Na bano baalikwasa nabo baayayuka dda beekolera bye baagala efuta olwo bakimanyi nti ensi tebeetaaga. So ebigambo byebyo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bangi agenda bakozesa ensobi. Era twongera bajjukiza n'okubategeeza yatongera bajjukiza n'obategeeza nti pulezidenti w'eggwanga lino Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ow'akabi
bangi mujja kulwawo mutegeera naye ate abanamutegeera bo bajja kuba bamutegeerera ddala ebyaddala. Oyo ye His Excellency the elected President of Uganda. Baho oli musajja muyivu but you a fool. Banaye ate nange nkutteko. You a total fool. Baho mwala gensi ya Uganda ntejjudde obusosoze. Omusajja yajjamu empale n'akunama n'ayita kabaka ng'akunamye n'amugamba mbayingiza mu kabina kange kano. Mwamuleka temwamugulako musango. Ne mukwata omwana pressure kulwokuba ye talina mwamwogerera ne mumuteeka eruzira. Baho singa mwali muli abantu abali realistic nga mulumuirirwa culture mwali kutta omusajja oli yakunamira Obuganda ne pressure ne mubateeka mukaguli abantu babiri. Lwaki mwateekayo omu? Kati kankwe answer yoyo musajja soko olize. Oyo musajja misango ja pressure. Linda kansoke njogere. Ebintu byoyo kisa kya Mukama nali simulabangako nga simumanyi. Kyokubiri yakunamira ensi yonna. Bwamala okunamira ensi yonna abantu baaliwo abalina right egenda mu court okumuwaabira. Si buli kintu nti Baho ajja kuvaayo akyogereko. Mezaya waliwo bwe yakunamira Obuganda wakolawo ki watwalako omusango mu kooti ne bagugoba. Oyina n'amateeka gwakozesa ne bakugaana. Bwana Baho linda mukatini linda mukamalayo bwana Baho. Baho yegwe president wa TikToker. Omusajja akikolera ku TikTok. Uliriza mukatini. Baho ngaza akukkiririzaamu. Nali mmanyi nti nno ogenda kumonitaringa omusajja oli naye omukwate kubanze kukkiririzaamu. Kubanga ngenda fuka TikToker kati gwe president waffe. Kati bwenga president waffe walaga obusosoze. Soko olize Mezaya. Abantu balina kye bagamba nti engalo zino tezenkanankana. Ate waliwo n'omuntu gwogenda okugulako emisango n'otuukayo ate ne bakuteekayo ekyo kimu. Junior wuuno ali wano avumye Furufiga enkya n'eggulu. Furufiga abaana bwe bamuvuma teyabasiba. Goma nti Furufiga yawaabira Junior nakati tamukwatanga. Ebintu tebyenkanankana. Ekyokusatu Mezaya ffenna twaliwo. Junior yaliwo naawe waliwo teri yatwala musango. Kati nze nganze Franka nange mba ntya sibigendamu. Ekyo kankikubuulire. Anti nze nabirekera president wange Baho. Muganda wange Mezaya. Furufiga asibye abaana abawere 10 oba 2 e Kampala ba TikTok abamuvumye. Naye olunaku yatwala omusango gwa Junior nga tamukwatanga. Ebintu tebyenkana. Nze mba saagala kigenda kunzijambula mu bwensi. Nze amaanyi agakwata pressure yasooka n'avuma ffe nga tribe. N'avuma mama Museveni, n'avuma Kabaka ye n'amuteeka wali, n'avuma mama w'Etooro. So nange ne ntwala complain zange. Kwanga amanyi pressure ne bwe n'amukwatisa teri ajja kunsinkana nkuba amasasi. Naye kisa kya Mukama ojja mukwata bakusinkana bakukuba amasasi. Okay. Kakati nze mbadde nsaba bwenti Mr. President. Nsobodde okufuna wano. Omuvubuka oyo mwete mulowooza nti aboneredde. Aboneredde. Naye okimanyi Mezaya omuntu singa ayimirira mu kooti n'agamba bannaye kye nakola kibi neetonze emisango njikiriza mu nsonyiwe. Okimanyi pressure basobola musonyiwa. Okimanyi bw'ati okimanyi. Ne pressure lwagenda mu kooti mugumu agamba talina musango yali akoze. Alina balooya be bafuna bamugamba tobaako kyokkiriza buli kimu. Kati gwe nze fe abakwata pressure tetujja kubeera nga bino byempulira nti okubye engoma ate gwazina. Tojja kukwata pressure omutwale mu kkomera tanaakuukiriza misango akyajeegaana ne balooya be ate oveeyo nti musonyiye obeera ng'eyakubye engoma ne ozina. Kakati ekibuuzo ekirala mukulu Baho. Igwe okuva ku mirimu gyo buli lwe baleese pressure mu kooti omulondoole ofuliramu. Nze natuuka ku kooti emirundi 2 siddangayo. Fwe twakwata ne tukwasa gavumenti yemanyi ne bwe basoma emisango gye bamusomera tekuliiko gwa Baho oba gwa Furufiga. Kiringa bw'okwata omwana wa defilement. Bw'okwata omwana wa defilement gwe bakozeeko defilement n'okwata akoze defilement n'oba otadda mu kooti kati bye biri ku pressure. Oba ffe twakwata twamala
abaali bamunoonya nga bamunyinako emisango ne bamusanga awo kati be bamanyi be bafaafagana naye nonti abaho Oyo Pulezidenti waffe omulungi ow'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja bakozesa ensobi temunnaba.